Alhamdulillah, Rabbil Alamin, wa azza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa adhuwa Allah. Allah kufeni rizu matendo rahmatin doga maji, hama juhu, nemu wa Muhammad Muhammadi sallallahu alaihi wa sallam. Una kuulwa baganda bange abasiramu, inna alhamdulillah, banti tumwebaza, urebi ubiatu siza ku guno, ugwara mazani, ilatu yungeru kubanga tumwebaza Allah wa fesubuhana wa Allah. nake olwaleero tugenda kujja mungeri yokuba nga tubategeeza abaganda bange abasiraamu butya wetugenda okuba nga tutambuza ekisiibo kino omwezi guno ogwa ramanzaani allah gwatuleeteddenga ekirabo omubulamu bwaffe nga njagala kubategeeza nti engeri gye tugenda okuteekateekamu pulogulaamu yaffe eno yakuba nti tubabuulirira butya we tugenda okuba nga tusiiba biki bye tulina okuweera omwezi guno ogwa ramanzaani era mugaso ki ogubirimu bye tulina okutambuza nebisingakaawo tujja kuba tubiteekateeka ngawoomugendo okubanga mu biraba abaganda baffe abasiraamu abaddu ba allah abajju tumebaze olw'amatendo g'amangi n'omubaka waffe muhammadi wma olw'obudde buno batuleetedde obutuufu obutuukirivu okubanga tutani se omwezi guno gwara manzani okubanga tusiba tutendeza Allah wa subhana wa ta'ala awulebi ya tulambi okubanga kubanga tukola so unako lwalero nzene muganda wango no ina alhamdulillah kubanti unako lwalero tuli wano okubanga tugaya gaya mu songa za fe eza bulijo eza obwisira mu biki byo okwera kwera mwezi guno masha Allah mbaden sabamu duwa Allah baganda banga basiramu bawe ba kusalamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abaagarwa baganda bange abasiramu baramusiza mu linya lya allah subhanahu wata'ala nzize okubategeeza kiki ekirungi ekiri mu mwezi gwa ramandani ate ramandani etegeeza kikufe abasilaamu babagisiiba ngafe abaddube ba allah ate kitu ki kye tusaanidde okukola omu mwezi gwa ramanzaani behidzn rahman amanyi abampita twesije jamiiru nsinzidde wa nokata alhallah era olw'amatendo gaamangi tujja kuba tutandiikira awo olw'ebigambo bya muganda waffe ono kubanga tugenda umaaso ne pulogulaamu yaffe eno okutegeeza ebiki byolina okuba nga otambuza muguno omwezi gwa ramanzaani era birungi kyebigulimu mugaso ki era ekisiibo kino kitegeeza ki bwe kiba nga kizze mu bulamu bwaffe mu budde buno nga bwe tuli mu kaseera kano akaramanzaani naye tumwebaze allah olw'okuba nti atukuumye nga tukyali balamu bantu bangi abazze nga batugendako mu bulamu buno obwa ku dduniya nga bagenda kuba nga abayisinkana allah subhana watala llah naye nga gwe nga tonagenda kiki kye weekoledde mu bulamu bwo okubanga allah ye awa akyakuwadde obulamu era biki by'olina okutereeza mu bulamu bwo so omuganda wange wenna ali eyo njagala owulirize bulungi ku nsonga zino ndooza zikukwatako bwe nange olw'ensonga fenna tuli kintu kye kimu olw'ensonga nti allah atutonda nga tuli myoyo so mbadde njagala omulabi w'omukutu guno gwa vibtvi mbadde nsaba omumpeera obugambo biki byalina okubanga akola mwezi guno gwalamanzaani era mugaso ki oguli mu mwezi guno ogwaramanzaani bikibyo bybyayinza okufuna mu mwezi guno ogwaramanzaani singa abanga abituukiriza mu bulambu olukufu bwabyo olw'ensonga nti allah subhaana wataallah yatuweereza omubaka baffe muhammadi sal llah alaihi wasalama okubanga atuwa obwino omutuufu okubanga atugjya amakubo agaaba abaali babuze olw'ensonga nti ebyo yabiteekateeka olw'ensonga abaddu be baali bagenda kuba nga bazikirira mu bulamu buno bwa ku dduniya ate bagenda olutuuka gy'ali oku lunaku lwa ahira nga mu butuufu tebalina kye bagenda kubanga bamutegeeza olw'ebyo byeali nga ateeseteese mu bulamu bwaffe so olw'omubaka waffe muhammadi salllahu aleihi wasallama byengi bye yamusindika okubangaajja otuwa nga atteerawo ekitangaala mu bulamu waffe naye nga n'andyagadde abaddu ba allah bategeeze biki ebyo era biki birungi ki ku allah byeyalambika ko kubanga akola era biki kubanga okubanga mu bulamu bwaabwe bubanga batuuseeyo biki bate babateke teke ku lunaku lwabwe olwa kiyama insha allah alhamdulilah muganda wange omulungi abalabi ba tivi ba vibe tv mbaniriza bulungi nziramu mm, alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh olwaleewo nzize mu mwezi gwa ramandhaani tugutandise abasiibi mu kimanyi nti obuwoomi bubeera mu mwezi gwa ramandhaani ŋŋenda kutambulira buli nsonga bbiri oba nsonga e1u omwezi gwa ramandhaani bulinaku tukitegeera nti tusiiba mu mwezi gwa ramandhaani offe kwennyini okwesanyuwa oba okusanyuwa baganda baffe si yenza omutuukirivu ng'ama nti musanyiwe baganda baffe oba musiibe okwesanyuwa oba okusanyuwagana ntambulira ku nsonga y'okusanyuwagana lwaki buli omu ayagala mu bulamu bwe okwesanyuwa oba okusanyuwagana buli omu sigamba ntitubeera mu nsobi tubeera nga tulwana mu baganda baffe tulina mu family issues bwe ngene okutambulira mu nsonga ezo nti bangi balwanye mu byamataka bangi balwanye family ngazigwawo omukyala nomwami nga bagala okutemagana abaana nga bagala okutemagana amadiini nga gasaparatin akuretingamu amadiini amalala mubusiramu basajja balwanira bintu byettaka bintu byabusiramu naye okusanyuwagana tebasobola okukolakkaaa ate omwezi gwaramaani guno allah yagamba nti omwezi gwaramaani ggomwezi buli omu asaanidde okusanyuwa munne buli nsobi omukyala oba baawo yakwyisa bubi musanyuwe mu mwezi gwa ramandhaani guno kitegeera musanyuwe omugambe nti ba wange nkusanywe omwami omukyala singa yakwyisa bubi musanyuwe kyokka mu mwezi gwa ramazaani kya allah kyayagala kitegeera omwezi gwa ramadhaani gwakweziramu ng'omuntu okwenyenya ebibi byaffe ebitwakola emabega allah akuterekekubo mumbeera zo zomumaaso nimusajja r nayuanda tbkkuerana faal abanun abantu bngi bako etegereze ki mwezi garamaani kumanyisa allah akareta mumwezi gwa ramandani guno kutuhamu empeera nokutuhamu emigisa buli omu aganuremu nkisanesara nkomulimi owaakuba alimire emmere ye akafunamu esente oba ez'okuweerera abaana be oba esente ez'okubaho obwomezi bwe kifaanana ng'omuntu ng'omulimi singaogenda n'otandika okusima akasooli oba omwanyi gwo oba oyagala ofunemu kyekimu n'omwezi gwa ramandhaani tumuguiramu ber toba tumuguviramu bwerere tusiibe nga tusara nga tusaba allah tusanyiwe mu bulamu bwaffe yensigo yetufunamu mu ahila bwensigo yetufunamu buli kimu allah aja kukiteereza mu bulamu bwaffe tusabire abaana baffe kwakuba abaana enaku zino bononese abaana bagenda mu masomero nebafunayo callenge nyingi mu mwezi gwa lamanaani guno etusaanidde okubeera nga tusabiramu allah ateekeko obukuumi ayigiriza abaana baffe abayigiriza ediini babere n'obukakamu kwakuba abaana bononese embeera ezimu gwanga lyaffe oba zitambulira mu nsi yonna obiraaba ebisiyaga byononesa abaana baffe tusabe allah mwezigwalamandaan guno akakanye obusungu kufe abantu kwakuba allah atuyinako obusungu okitegere bantu bangi balwana bantu bangi aentalo zirwanisa entalo balimu zirwana mu mawanga kitegere ukraine eri mu kulwana ne russia okitegeera allah nsaba allah atusaasire nga ffe abantu atereze ekubo lyaffe atereze embeera zaffe ya arabialamina mugwezi guno guno omwezi gwa ramadani omwezi gwakwenyenya gwakweziramu gomuntu ogambe nti ya allah yenze omusobi wo yenza omudduwo asaanidde okubeera okumusanywa si yenza omutuukirivu ya allah gwomanyiomd atlba musiramu muganda wange yen lgyasinziekubanga atlba ogezeeko okumulambulira butya ekisiibo kino butya we tulina okitambuza biki byatalina akukolera mu kisiibo kino omwezi guno ogwala manzani kubanga guno omwezi kyemanyi mweezi mutukuvu nnyo tetulina gukolera mu nsobi tetuyina gukoleramu kale ebinbniintu nga kutwaliza wamu abantu abasinga batunulira okulya nokuba nti oba ebintu by'omukwano nti byebintu ebikyasingidde ddala okubeera ebibi ne babuusira ebintu bino ebirala amaaso naye ng'ate nabyo bintu bikulu so omulabi wativi n'andyagadde omutegeeze ekisiibo kino biki nsobi ki zaatalina akukolera mulamanzaani eno nsobiki zaatalina okuba nga asisinkana okubanga waaba nga atirisite azirengedde azeewale muganda wange tulinamu ensobi nga ttaano ztusobola okubeera tuteranyo okukola mu mwezi gwa ramandhan ekisooka mulm akimanyi nti omwezi gwa ramandhaani omwezi gwa kwenyenya si gwakoleramu zina twewale zina omwezi gwa ramandhani si umwezi gwa kwebaka tulina okubeera nga nga tusaba allah atusanyiwe omutuukirivukale omuntu assande okusaba allah atusaasire talina okwerane ebintu wamanga astafiahastafirllah ayina outubeera mukamwa nga fe abakkiriza keger astafirullah ayina okubeera na ngaogitambuza mukamwa ko so allah asobole okusanywa oba asobole okuterakw ekubo mubulamu bwo tuleme okubeera nga tugatika allah ku muntu omulala ebinebrla ngatukora shiriki shiriki kintu kyamaanyi mumwezi gwa ramadhani tuisanideokolaki okwewala ekirala tulina okubera nga tukontoolinga ebigambo byaffe ebiva mukamwakaffe mu baganda baffe tuleme okuvumangana kugambya ekigambo ekirungi mu mwezi gwa ramadhani guno okubeera nga tukyogera astafirlah astafirllah astafirllah ate ebirungi ebiri mu mwezi gwa ramandhani bitusaanidde okukola allah byayagala mu bulamu bwaffe tubikole tugende tulambulire ku balwadde tugende tulambulire ku basibi mu seeka wange nandyagadde omulabi waffe wa vibtvi okumutegeeza nti ensonga eyo gyeyogeddeko nsonga nkulu okutwalizaamu nina we nasomako allah ng'alambika bulungi mu butuufu mu bulamu lukufu bwakyo nti omuntu anaabanga alambudde omulwadde atirisitiko insha allah allah singa akuteekateeka n'ogenda n'olambula omulwadde oyo mu ddwaliro gy'ali oba wonna waali singa owulira nti mulwadde mu butuufu aliko empeera nnyingi omuntu woolambula omulwadde manshaallah ala wabanga akutambuziza bulungi nootuukayo bulungi n'omulaba n'omubuuzaako n'omusaasirakale owumuluma allah yagamba malayika mitwalo musanvu zezikusabira edduwa okuva ku makya paka lwe buwungeera singa woba budde bwa ku makya n'olambula omulwadde oyo allah akusindikira malayika emitwalo musanvu nezikusabira edduwa kuva ku makya paka lwaggulo ate singa olambula omulwadde oyo obudde ow'olw'eggulo era allah naye akusindiikira malayika m 7anvu ne zikusabira okuakawungeezi ako paka we bukyanezikusabira duwa kati mudduwa alla ali eyo atulaba kyirandibadde kya muwendo nyo okugezaako okutuukiriza ezo sunna mu lbaka waffe muhammadi alhalhi wasalama allah zeramuteekateeka okubanga azitulambikira okubanga tusoma atilisiti nga tugezaako okubanga tuzitambulirako olw'obulamu bwaffe buno bwe tulimu obumpi ng'ate ebiseera by'omu maaso biri mugjana oba biri mu maaso eyo gye tunaaba tugenze allah okumuyisinkana so abaganda bange weubanga obulidde atilisiti omuntu yenna nga musiramu munno ng'alina amagezi kale ebirowozo byalese gy'ali nga biva wa mubaka bwaffe muhammadi sall llah alaihi wasallama nga ateekateeka nga bwe tulina okutambulira mu bulamu bwaffe buno bwa dduniya atilisitiko mbadde nsaba obeere neimaani esingako awo kw' ekyo gwe ky'oba otandiikiddeko ne wooba nga obadde ogenda teekateeka okubanga okola ebikolobero ebikyamu atilisiti ky'oba obulidde ogezeeko kukyiddiriza okugezaako okukuma obusiramu bwaffe okuba nga bugenda mu maaso naye allah owetuteeramu obwangu okuba nga tutuukiriza ebyo atirisitiko mubaka bwaffe bye yamusendika okubanga tubikola ya insha allah allah ajja kuba abateekateekera amakubo amatuufu ubulamuwbwammwe so obategeze obategeeze nakino nti mu butuufu guno omwezi bintu bingi bye tulina okutambuliramu nga nti a uh, nti guno omwezi tulina okkeramu ebintu bingi tuyina okwesibanyo ku zino zimu ezimu ez'enjawulo omubuka wofe muhammadi all wasalama zyabana nga atambulirako weyalinga nga atuse mubiseera nga bino yagumyanganyo ku azikari nga azisomanyo atrsit gwwulira nti muganda wange oli eyo mumwage tegusobola kubana gusirikako inshallah nandigadda atrsitko ogeze ogezako okutukiriza zino azikari atilisity obanga tomanyi ebigambo bingibingi otogezeko osoma ebigambo subhanallah Alhamdulillah. la ilaha ilallah. allahu akibaru. muganda wange wena ali eyo allah ajakubaakugwiramo makubo gaf amatuufu ama goline okutambuiram olwensonga ebyo ebigambo bisuuta allah ate nebimutendereza ate nebimwebaza so kati la ebyo ngawobiwulidde subhanla allahu akbar oba wenenya ate otendereza allah ate nomusuuta olwensonga kulw'ebyo bye yalambika okuba ng' akola birimu ebyo ebigambo singa obanga nga oli mu buzibu oba nga olina w'oli ati risitiko kozesa ebigambo ebifaananirizaako weebityo alla ajja kuba kutemera amakubo awataliko bo so muganda wange wenna aliyo omusiraamu nga bwe nkutegeezeza lunaku olwaleero tuzeku e omwezi gwa lamandan guno nkugambye kibeera kibala oba nsigo gye tusiga mu bulamu bwaffe ebeera mpeke yetusaanidde okuteeka mu muiri gwaffe oba kiki kitusaanidde okuteeka mu akawunti yaffe disisa sn mwezi gwolamanen tulimukola s yayama ejattuuka bangi emirembe ennyingi eweddeko mulembe gwa nuhu gwa ggwaawo babutamanya guno mulembe gwa nnabi allah tuterako okusiiba allah yatuterako omukisa tusiibe mwezi gwa ramaanikwenyenya ebibi byaffe allah buli bwaogambe astagfiru llah allah wakisa yarahman arahim almalku amanyaga allah olisaanidde ogerabira mumwezi gwaramananguno muganda wange ambe allah igamba nt k kosaanidde okukola osaanokuberanaosaarabulkadd noegairiraallah oyina okubeera ngokyalira banno mu mwezi gwaramanaani guno kyita munno noba oyina tendeemu muyite mugambe yaarabbi muganda wange funako kuttendeemu okolyeki olyeko musibulira omuntu omu kitegera mumwezi gwaramanaan guno ate baganda bange umwezi gwa amaan guno nkimanyi bangi batera nnyo okubeera nga badda kukuswala baddamu okusaala baddamu okuegayirira allah guno omwezi gweogutandise bangi bagenda abakozi ba ssente bajja kubeera nga bakaa bagamba nti yalabbe abasiraamu batandise ekisiibo omwenge gwaffe gujja kola ki gujja siraana abasiraamu batandise ekisiibo esente tizikyalabika nti bangi bajja kukaaba mwezi gwa ramanzaane guno nga tuddeko allah abadde tasaara agenda kudda ku allah atandika okolaki okusaara nkuutirira abaganda bange nange nga nekutirira omwoyo gwange nga nkabirira omwoyo gwange nga ambaya allah nsaasire omwoyo gwange mbeera nga ndemera kuswala nsigale nga nsaara nkyakuutirira abaganda bange abatasaala mbayita kuswala mujemusaale teri kintu ekiwooma oba teri ddagala eriwooma ngaswala obaolwadde janga osaale oba oli mulema janga osaale oba oyambadde mini tutwagala amanya jange osaale alhamdulilahallahi aja musasire eyo oyinza okugamba nti abana abasiramu bagamba oba oyambadde emini tutusobolagenasaara yambala mini zo allah ajja kukusasira aye twerabira mukabagako tekamuaka koyi allah swala yes bwetandikaa allahu akbarallahu akbar wesibe akakoyiko gende osinze allah teyakugana bani bagamba wetuli barasta tuin eaniagambye nti allah tamanyi nti yatekako enviri mumutwe ya rabi alamin jang osare talyakugana baslamu ban abaslaamu banji bali ebwer eyo banji betulabye bayine enviiri zaabwe jang osaale

tubere nga twegayira allah atusasire mwezi gwaramaani walimu enaku 1 tubera na tbara enaku 3 ztuswanire okubera nga tusiiba mwezi gwa ramaani guno era ngatumusibwa sa jumaaumaaha

ngogenza okuyiiya akamere allah aba kutereko baraka ngaomaze okusiiba nogamba ya arabi alamina allah abaana bange wakati balidde abaana bange banyonya akamere allah nterawo ekkubo mwezigwaramagain guno bingi biganyi mucovid bagandae nbfd bani bafudde bwanjala nayefe allah atuteddeko tubeera nga tuli balamu lwak okuba nga tutegeera mu butuufu walio abantu nga bangi nga bali eyo nga tebamanyi buzibu ki obuli mu lamanzaani muno obaolina okukoleramu era birungi ki ebiri mu lamanzaani eno so kiyambako atilisiti nga olina ebintu by'otegedde nob nga obadde tokimanyi n'okitegeera okukola ensobi nooba ngaogyesonyiwa so eri go wena mulay wa vbtvi nandikusabye obe nga otega amatu ba ng'owulidde atlisiti awali ekigambo kya allah subhanawatala ogezeko okuteekayoamato olw'ensonga byoebintu bimu ku allah byayinza okubanga akuyisirizaamu amakubo awatali kubo okubanga akuteekatekera amakubo go agaliziki ku duniya kunonu ahiokubangaakwanukulamubulamubwo onaaba osigaziza okubanga otuuka gyali eri gwe wenamulbtvi badde nkusaba nti noplogulamu atilst nb ngogirabye esolabako ekigambo ekikwatagana n'obuisiraamu ati lisitiko gezaako kukonamu ojja kuba olaba ebintu ebikukubiriza eri ggwe wenna atulaba era nga nnyongera okutegeeza nti guno omwezi ngendafuba nga we kitusoboka ati lisitiko nsha allah alla wanaba nga akyatutambuliza mu bulamu buno obwoku dduniya nga tukyalibalamu kubanga obulukya bwobala ate buli esaawa etambula gy'obala kubanga <muchas> allah yaya mani o wera, wera sawa mai kazzan yanzu o kutu a kubanga na kogera wano alhamdulillah allah na banga a hanzu juri da kubanga bu yana fe alhamdulillah webaza allah ya kuteka tekanga, wa buli kaseera era nga buli sa weetambula allah alina kuba nga yakugamba olina okuba ngaogibala olw'ensonga nti gwe tomanyi ate yamanyi ate yasinga okumanya li munda mutima gwo era yasinga okumanya kalenda yo butya weetambula woyinza okuba ngaomanyi kalenda zo we zitambula naye nga tomanyi kalenda yo olina pulogulaamu zo zenkya naye nga alla yamanyi pulogulaamu zo zenkya agenda zikwasaganya atya era nga yamanyi butya bwe bunaaziba era butya bwe bunaakya era wenna atulaba nandisabye atirisitiko obuli lunaku olukya buli saawa etambula bulidde akiika etambula atirisiti ng'okobolako ku kigambo kya allah subhana watalah oba yaatuyisa mu bulamu buno bwoku dduniya ate era yaatutwala ku bulamu buli oboku ahira kubanga tetumanyi di lwe tugenda era nyizaokubanga naakamaliriza wanoneseeka wange ono kubanga tetumanyi fenna tuli munzikiza tuli muziki za nti yatutereka anti ya tutereka echigambo kufa ya chimanyi eka so we chibanga tize nga Allah ya chirambi kanti kubato chimanyi gwe tokimanyi obulamu bolimu Allah yabuteekateka buteka nobera nga nokusala mu butufu mudu wa Allah tosobola kusala ne chisibonga we chituka kutola kusiba tosola kutola zakka tosola kola bulichimu kumpaje tano Allah ze yarabi kokubanga akola kuteekateekerwaokubanga atrisiti otambulirako ofune ebisinga okuba ebirungi nandisabye wekiba nga kize bwe kityo atilisitiko gezaako otuukirizeeko ekintu kimu ku byo atilisiti mu lunaku n'oba nga oligolaga nti tosobola kusaala sswala gezaako okwerumiriza omutima gwo ogezeeko atlisiti nenaaba otandise n'eswala emu mu lunaku obe ng'otambulira awo nokuwuliriza bamasheeka b'enjawulo ati isitiaquruaani eyo igezeeko okubanga ogiwuliriza ajja kugenda ei mu sheitani eyo kubanga sheitani ze zisingira ddala okubanga zitutambulirako kudunia kubanga yo yayogera nti tejja muliro egenda kubeera ku kuno kubanga allah ye yagireka olw'ensonga yo nga yo yeewaayo ye, ye, ye nti egenda kola buli kimu ekisoboka egezeeko okuzikiriza fenga ffe abaddu ba allah olw'ensonga nti yagaana okugondera emitendera allah ze yateekateeka kubanga tutambuliramu naye bwe kiba nga kizebwa ekitonga owulidde ekigambo ng'ekyo mu butuufu bwekubamu mutima eyo gy'oli byonna kuba kino ekiba kizze tekiba kizze nti gwe aba asoose okiraba bantu bangi ababagenda okiraba abantu bangi abafe abantu bangi abazikirira ku dduniya kuno n'olabe ensi gundi nti yaweddewo lw'amataba naye nga gw'okyaali mulamu enoobeera nga era okyasiriikidde olwesonga nti gw'olaba otambula bulungi olya bulungi twalina buzibu bwonna naye nga tomanyi tomanyi muddu wa allah allah yeekyo yakuteekateekera mu butuufu tokimanyi tomanyi we bunaakya oneebaka onaazuukuko oli mulamu oba so nandibagadde weekuba mutima nga nange eseerekeddeemu kubanga omutima ogugo gwe ogulinga n'ogwange kubanga allah yaguwumbanga guli kye ekimu yamanyiko gundi entambula yaago yamanyi akaliminga we kakuba buli kimu bwe tomanyi kiri munda mutima go nayakuyinako obuyinza mu buli kimu so bwe kijja nga we kityo allah aleesa omwezi guno nti gwe omwezi gwe ogusembayo mu bulamu bwo bwoku dduniya kuno allah subhaana wataalllah nga e yateekateeka nti weolina okuba nga ye ramanzaniye esembayo mu bulamu bwo adrisitikuwa ndibadde ozimba ekkuba eryo llaakuteketekere mubulamu bwo wali onabi obudde uyatuka mu mwezi gwa rajabu nagamba ya allah nsaba mbere mujulizi mugoga mwezi gwa ramandani mwezi gwa rajabu yasomanga yeduwa nagamba ya allah nange nteka mu abo abajulizi mu mwezi gwa ramandani n omwezi gwaaani oluba tugutuuseeko olunaku lumuo lwaleero kitegere nange ndi mujulizi ya rabi bili bri musatu tusae on emyezi yaffe ndala yamwezi gwaamaan gliutwasibaateremuarak agikirizeaguno agukirzetumanyi bulamuamulainayina muganda wange ngayebaskava kulya ln nga tuli mudomnam b yamala okulya efnetwamaliza okulya nga tugenda sammupiira naye ugambajagutuesaamu mpiira awa yamututedda nga tamanyi takyali mu nsi kitegeera bangi bafudde akisidenti nyingi kitegeera alla naye nti tumuwakife yatusabaki alla yatusaba kumubeera nga tumwegayiriraandanbagenda emutala wmayanja omunsi zenjawulo ababera kasaudiw munsi kale zonna aamuuganda nogenda oba ogenza ekenya oba ogenzeewa naye mu butuufu ku bantu ng'amakumi ataano allah n'ajululako muntu omu erabumuwadde kiera gw'ali eyo noobeera nga mu butuufu tokimanyi nti mu butuufu nze neeteekamu tlansipooti okwereeta eno naye simanyi nga era nja kweteekamu okuddayo ng'ate tulansipooti oyo tokimanyi allah obumbu omuwadde ki gye kituufu allah bangi baatutte wezibwalamaan nubingi byetusbidde tukoze zina tulina kyetujemubaganda bafe bangi babasse tibalina kebajemutukira nti bakutta nzitaalaakubakulabanaa kabaganda bange mwe abasiraamu mwegjeemu embeera ezo z'abantu bano be abashazi nandi n'andyagadde okwogerao ku nsonga eyo katona tlisiti kubanga gwaliwo nga oguzikirira allah n'aguzikiriza olw'ensonga gwali muchamu era allah yakora ya, ya n'agamba ebyo ebintu ebi, ebi, bye mugendamu bintu bikyamu ebyebisyaga allah yabyogerako olw'ensonga nti bibiiya yatutonda tuli abantu ya babiri omukyala n'omwami so kyandibadde kya muwendo nnyo wowulira ekintu ng'ekyo mu butuufu n'okivumirira we we naatulaba ebintu by'obuseeguseegu bino si birungi nalikusabye atlisiti wowulira ebigambo ng'ebyo ne tukwatira wamu oba wali omuntu ayogedde n'omuteeramuatistimn'omuwubulamu n'omuganda wange ekiri kubanga si kintu kirungi yatutonda omukyala n'omwami katiga oyinza okubeerawo tya mu butuufu Kuno, wa Norum, munuka, <laughs> allah usaasire butuufu bwakyo naye nga ŋenda basaba nga sejjeemu tubeere nga twekubiriza mitima tugezeeko <laughs> okutuukiriza olwamatendo uwal matuufu ne mubaka waffe muhammad w tujja kuba tukomawo olunaku lulala allah tujakuba tubaleetera buli lunaku ati lisitiko nshaallah tunaaba nga tufunye obudde tujja kujja tubabuulire ebisingako awo kubya allah subhana wataal allah bikibi yatulambika okukola e yatuab kubanga tutambuza mu meezi guno gwalamanzaani galo nogu era yagenda okuban tuleetera omwanka ogunaabaguzeeko inshaallah anza assalam alaikum warahmathi